Fadi TV gimaniza akadde kano mujenga gye mutusaako engalo ebbanga eriise mabega n'akadde kano muli mutya ngenda kusaba subscribing ate ompere video kalike ono ku Fadi TV gimbani updates ezinava gimbana amawulire agatambatambula okwetoola eggwanga lyaffe Uganda jukana batusizaako embuzi yaffe Fida Queen nembategeeza ti munnaye bbaawe ali mikono gya poliisi wali ku CPS ensonga eva ku ssente ezabulanganyizibwa mu Ministry of Transport era nga Ministry of Transport Minister waayo Gino Katumba Wamala era nga Gino Katumba Wamala ne musajja mukulu Subuga ba Fida Queen bamukwano nnyo era nga bakwatagana nnyo baseya nnyo era nga poliisi yayise Subuga okubaako kyemubuuza ku nsonga zino ezigenda mu maaso essaawa eno kubanga ekisookera ddala bamukwano nnyo ensonga lwaki poliisi yamuyise nti oba osanga alina kyamanyi ku nsonga eno obukadde obwabulakanyizibwa buli bukadde bina obwe Uganda bukadde bina essaawa zino poliisi ekola butaweera okubanga emanya kiki ekigenda mu maaso olw'ensonga nti ssente zino zaava mu State House directly nga zinakozesebwa mu Ministry of Transport kuba poliisi yayise Nsubuga nga esuubiza nti ayinza okuba alina kyamanyi ku nsonga eno wabula ate bivaayo biraga nti poliisi egambye nti Nsubuga yantwalibwakoko ekitalya okumala ebbanga nga bakola okunoonyeza okuwerako olw'ensonga nti yeetaaga bamanyi kiki ekigenda mu maaso ensonga lwaki bagenda kumutwalako kkowa ekitalya ensonga lwaki kati essaawa zino poliisi egezaako okulabika nga epangapanga okulabika nga baziba ki ekigenda mu maaso bamanyi updates ezinaba zitugamba bamanyi kiki ekinaba kyemuddeyo ku nsonga eno kubanga yo poliisi yeetaaga kufuna updates eziwerako okulabika nga bagusa omusango guno kubanga omusango kibajje baguggulewo olw'ensonga nti gavumenti yayisizza ng'eraga nti waliwo ssente ezabulanganyizibwa nga zayinza kukozesebwa Ministry of Transport naye kati essaawa zino zirabikako ensonga lwaki Nsubuga ayitibwa ku CPS abeeko abeeko information police gyemujjamu era ng'essaawa zino ku CPS akyaliyo n'abagambye yayitibwa ku CPS alisanga munaana yali Fida Queen naye yawerekeddeko essaawa zino bakyaliyo naye ate amawulire agavayo bagambye galaga nti ono yantwalibwako ekitalya okumala ebbanga olw'ensonga nti Gino Katumba Wamala taliimu mu ggwanga Uganda nabagambye yatwalibwa mu ggwanga lya Germany okulabika nga atwalibwa okujjanjabibwa yali alumiddwa obulwadde obw'amaanyi essaawa zino kiraga nti tanabakudda era ndwanaba afunyewo naye Nsubuga wajja okuggibwayo wa ekitalya aveeyo kugamba zino ensonga zitandise ng'ez'okusaga naye ate zigenda zigejja mpolampola kugamba Fida Queen mukazi wattu ali mu maziga gokka agatagambika olw'ensonga nti essaawa zino amawulire gano gatwinze nnyo ku social media Fida Queen mukazi wattu tamanyi kikyayinza kukola olw'ensonga nti baawe bamuyingiza mu bintu ebitategeerekako wadde n'akamu baawe tabitegeerako wadde n'akamu naye nga bannange ebitambatambula essaawa zino ku mikutu emitimbagano bya Nsubuga ba Fida Queen essaawa zino ali mikono gya poliisi ku CPS mu Kampala naye nga gavayo galaga nti yantwalibwa ekitalya lwa nsonga ezabukadde bina era nga buno bwali bwa Ministry of Transport nga balina ekyokubukozesa ku byentambula mu ggwanga Uganda olw'ensonga nti Gino Katumba Wamala ye minisita w'ebyentambula essaawa zino era nga yakwasaganya buli kimu kyonna ekikwatagana ku bya transport mu ggwanga Uganda ngenda kusaba subscribing ate ompere video kalike Nsubuga bwando ate ali mikono gya poliisi naye nga ate biva ate bibi nnyo kubanga bagala mutwala tekitalya simanyi oba Nsubuga alina oba alina kyamanyi ku nsonga zino oba poliisi egezaako okulabika nga emwekwasa egezaako kumwesigamako bwesigamye erage nti ekoze nnyo okunoonyesa katundewa gye binaggwera naye nga bitambulatambula essaawa ezo musubscribing Fadi TV mbere bulungi